Mbira abantu bibaweereza ngero okusinga bano babibwa omusolo ayongeddwamu amanyi oluvannyuma lwa ssenkulu w'ekitongole ki Uganda Revenue Authority Dorothy Akol okulambula abasuubuzi wakati mu kibuga. Ono atandikidde ku basuubuzi abakolera emirimu gyabwe ku Hamtawazi ng'ababuuzaako bye bakola ebirowoozo byabwe ku nkola y'ekitongole ki URA ssaako n'ebirala. Batenze kulambula ba staff okulaba mirimu ki gye bakola mpozi n'okwebuuza bizibu ki bye basanze ku ground. Ekyokubiri n'okulambula abasuubuzi abatuwa emisolo kuba abasuubuzi abali eno mu bigulu balabye bangi emisolo giva mu bantu bano. Okusinziira ku Dorothy Akol, kikulu okukolagana n'abantu ne bamanya ekitongole engeri gye kiddukanyamu emirimu gyakyo naddala ebikwatagana n'okusasula omusolo. Empeereza yaffe eri etya? Waawe tukola obulungi era waawe tulina okulongoosaamu. So that feedback etuyambako okulaba ng'empeereza yaffe esigala nga eri ku mutindo. Ekyokusatu nga bwe twawulidde abasuubuzi be twasoose okwogera nabo, okumanya bintu ki bye tulina okumanya ebiva mu basuubuzi ebyandiyambyeko either amateeka okulongoosebwamu oba polisi z'empya okuteekebwamu. Kyokka abategeezezza nti emisolo gyonna naddala egiteekebwa ku byamaguzi agimanyi bulungi nti giri waggulu, naye ekigendererwa mu kyo baagala bannayuganda bongere okugula ebintu ebikolebwa wano mu ggwanga lyabwe mu nkola eyitibwa Buy Uganda Build Uganda. Mu Uganda tulina amakolero agakola textiles, agakola amasuuka biki bwe bityo. Amakolero ago galina okweyongera okukula. Naye bwe tukkiriza ebintu ebiva ebweru ne bibeera ebingi ennyo, amakolero gaffe tegajja kukula. So emisolo egimu girina kubeera waggulu for purposes of nga bwe tukiyita mu luzungu import substitution, so that abantu basobole okubanga bagula ebintu ebikoleddwa mu Uganda mu kifo ky'okugula ebintu ebikoleddwa ebweru. Abasuubuzi bongedde okunnyonnyola okusoomoozebwa kwabayitamu naddala nga bakola emirimu gyabwe. Tusooka tusaba mutukendeerezeeko ku misolo, rent w'amaduuka abeere ng'ali stable, oba tugambe nti gavumenti esaze oba miliyoni emu oba emu abiri oba naye nga si bya waggulu nnyo, naye batukyaginga waggulu bongeza we baagalidde. Kati kisanawo polisi ezinaffe tuwujanga eggwanga litutame. Okola naye nga byokola tebivaayo, n'okola nga byokola tebivaayo, n'ogaye bannaye kati nkole ntya, nziruka buddusi Uganda. So tusaba tuyambibwe mu tusigale mu Uganda tukulaakulanye ffenna nga tukwatidde wamu. Ekyemisolo kati ng'egyemisolo egiri ku bintu bye tujja ebweru, egyemisolo gina kubeerawo olw'ensonga nti tulina amakolero wano agakola ebintu nga bino. Kati okutambuza amakolero ako tulina okuteeka emisolo nga giri waggulukwo ku bintu nga bino, tusobole amakolero gaffe gasobole okukola ki nago okukula okuvaayo.